Egirinso. Kimwe ky'ekkumi kiriwa? Wetandikidde okusiba ate kibiri tikyaje. Nsumba nkubwamu mpolampola. Omuzulu gumulemeddemu. Muwaddemu akansalira nti. Tukuba essaaki tulabe. Yeekebere kuba mukyaki teba byamanyi weekebere. Check yourself. Oluvannyuma lwa Mukonjota Sera okuva mu kkomera addukidde mu kyakya agobe Sitaani. Mbu Sitaani oyo amulemeddeko naye alina engeri gy'asobola okuba nga amwegobako. Akikoze atya? Bibyo nga bw'obiraba mu katambi. Bagamba nti embuulire etefa yonna ye omukulu avuddeyo okuba nga alabula Alien Skin agambye nti munnange yadde toli ku sayidi yaffe naye nze omulimu gw'okuba nga ba security alerts tebansasulira ngugabira bwereere era mbadde nkusaba gendako mu ddwaliro weekebeze. Alien baana mmwe mwenna nga bwe mwabaddemu eyo bbaasi nabagamba mugenda kubeera mu bbaasi eyo nga muli bangi munyumirwemu naye lwe munaasirika mugenda kusirika olwo era Alien yabadde avuga. Ekirala Alien genda mu ddwaliro eri abaŋŋamba ate lwaki obalabula. Alien abo abasajja baakutta dda baali bamanyi ojja bakolera bye baagala ne balaba nga tojja bisola naye nga bakuyingiza mu zidiiru nnyingi nnyo. Alien genda olaba bw'otandisa okunyalika olaba bw'otandisa okufaanana wenna omugogge wenna oggwawo gweddaawo. Alien genda mu ddwaliro bw'osanga nga tolina kye walya ojja ogamba abantu nve ku intaneti. Alien obudde bugenda kukya ku makya ogwe bugwikigo nga Odinga. Kansirike Ekyo nga bigenda mu maaso ye mwana mulenzi Tamale Mirundi Junior atabukidde Flavia Namulindwa nonna tuse n'omulangira nti sinze eyavaako n'oba nga tofuna kaadi mulowooza nsonga ki biibino. Namulindwa ndeka nze sinze yakulemesa ekyeyo mu America. It's not me. Eyakulemesa ekyeyo mu America. N'okoma wano e Uganda. N'ofuuka YouTuber. And I know your father, by the way. Tata Professor Makerere is a good man. Namulindwa Flavia, your dad is a professor. Mumanyi e Makerere. Era we nasemba yokusanga wali ogenda Makerere abatatawo. But simanyi ngeri professor jaso zara omwana omusiru nga gwe. I don't know. How a professor, a knowledgeable man, sajja omugezi asomesa arts in arts basobola ovaamu eggwala essiru nga gwe. I don't know. How you can be a daughter of a professor in a university, no ending up nga you a YouTuber, it says a lot. Namulindwa kitwogera kinene ku karakita yo. Tatawo, a professor from a prestigious Makerere University. Omusajja omugezi wasobola ozaala omuwala omusiru nga gwe. Nti oli ku YouTube oyagala ba YouTuber. Ku myaka gya 5. 50 years down the road. Myaka gya 5. Omwana YouTube eriko emyaka. Olemeddwa America. Ekyeyo kikulemye. Wava kubukedde nga buli bonna bakozi banno boogeredde ebigambo. Mwenzo gatolidda. Bukedde yakuzimba. Namulindwa. Nobalekanga bonna. Obogeredde bigamba basajja obakwanye buli omomo. You have disorganized the whole station. Ne bakugoba. Nogenda mu America. Ekyeyo ne kigaana. Olw'oluzungu munnange olulimi lwakulema.
manyo genda mu America kirala nayo naayogera nabo ki ka English kati wakoma we Uganda oli kunze you are evil me ugenze wa Bobi Wine akumye kadi because ebyakumisa kadi mu nopu na mulindu obimanyi luzungu tomanyi luzungu tewasoma na mulindu Bobi Wine si musiru kukwata babaka bakiwugwe mbakuteke mu parliament okole yoki Intalo za ku social media wano tezigwa. Ate tubadde tukyali awo ono n'agamba nti mwe mukyali awo mukyali ku ntalo za Nobati twogera ku Nobati events ntate waliwo olutalo olupya olubalusewo wakati wa Eddie Kenzo ne Mathias Walukaga oba Mathias Walukaga luva ku ki bibino muli awo mukyali mu bya Nobati naye no baba ebya Nobati simane Kenzo ebyo mubiveeke eno waliwo olutalo olupya nze olugambo ngenda kululwa wasisula nga siluba wadde munaye Honorable Tubbi nga tavaayo Honorable Tubbi ngamba aliwa ono ewebusiro ewali Segona ngamba Mathias Walukaga ng'ateekayo posti kanje kusomere ngenda gikutera waawo ogirabe ng'agamba the regime is good at brainwashing. My fellow Munamasaka was once a very brilliant freedom fighter with a hit song Murugube. Omukuru posta najiraba posti omukuru yagirabye Munamasaka kana kambata Eddie Kenzo namuddamu mu luzungu namugamba you are an idiot bro nasako ka emoji akaseka omukuru Mathias naye namuddamu namugamba just accept you are selfish mukuru namuddamu who cares kati awo tulinda Honorable Tubbi naye addemu tulabe olutalo luli awo sofa tuli awo internet omwezi tugutandise bwe tutyo gulinga ogw'okusaagiriza but we are pushing okay we are pushing Munange entalo za wano zote zigwa tuba twakamala kyo ne tukwata kino naye nga tukyali eyo ye mwana muwala Chosen Becky ne mwami we Sekajja batulazeeko nti munange emirimu gibadde gitambula bulungi nti ssaawa yonna bawerokaminga omwana ate nno mulenzi era twalabyeko kawo nga bali kapate kaabwe ndowooza kabadde ka baby shower nga bataddeko welcome baby Sowedi ekitegeeza nti mwana mulenzi so sawa yonna Chosen Becky atusulamu era eddenzi sanyu jerere esaidi zeyo era nga tubagaliza birungi byerere mukama abateremu obwangu wa dictator Emil tujaguza motoka nyumba ino tujaguza lubutu webityo ekintu bagezezaako kubanga bakibalansinga mpola ninga byonna mukama yagaba iyo nga tuvuddeyo oluvannyuma lwa Dr. Jose Chameleone politics okubanga emwegezamo mwena mwalabye ebyabaddewo ku Lale eri eya NRM abantu b'enjawulo bavuddeyo kubanga bamugamba nti Dr. ekintu ekyo wandibadde okyesonyiwe kya politics kiveemu nti kuma ligaseeyo omukyala Fulufiga olunaku olwaleero avuddeyo nakimugamba kakati noono agamba nti ayagala mugambeko ku nsonga za politics. Jose Chameleone nfunya akayimba ko ne Sekamatte ke wayimbe kalungi nnyo nkagadde nnyo nenze kubuulirira mankubya akayimba ne Sekamatte wange ali mu America ne Wizo ne kanyumidde nnyo ndakawa abantu babiri nga basobola okukafuna nenze kubuulira bino bya politics. Chameleone njagala ompulize Chameleone manyi weefulati gwe muyimbi ataswala muganda wange Kamili endonge eno ogenda giwumula bubi endonge eno ogenda giwumula bubi tokyaswala oswaza buswaza omusajja nga gwe ku ddaala lyaliko mu kuyimba gwe tulaba nti waliwo ekikyamu gwe tulaba nti ensi ekutunuulira byebuuza biki byoyimba awe woyimbe Uganda naye okimanyi nti wali wanoga n'osanogenda mu East Africa yonna yonna ng'ekkumbiriza ng'omuyimbi akyasinza okuyimba ku lukalu lwa East Africa naye gwe
kino kyolaba ng'oyimba abantu bakutunulidde butunulizi tekikwewuunyisa nti beewuunya nti naye ddala kuba abantu baababuulira abantu abali awo Kamiiri abantu abazaawo okubeera nga bazze okubalaba basasudde basasule era ekibajja mu ndowooza nti n'agenda okubayimbira basasudde musasule kati bo beewuunya balaba omusajja yayimba edda ku kituuti kyabo be basuubira nti no babasasudde kujja kubasanyusa abantu banyiiga nnyo Kamiiri nti newoyimba ennyimba teri amuuna awo ensi bwetyo bweri kaliya bw'ogikwata obubi n'obeera nga wenyigira mu bikolobero gavumenti bye blackmailinga muyingira ku script board bw'otajjagira mu bikula fayiro ebyo by'osanga ekitiibwa kyabo dokita kikyakola naye nga tepaza asobola okujja nayimba ekisolo ne bawuggana abantu Kamiiri sigenda kuvuma taata njalidde okukubuulira Kamiiri abantu banyiivu ne bebekulu mulaba ina byatandise ne yakakabukasi bantu elementi zambala ku mutwe naye nga ate abantu bazeetaaga naye olwokuba nti ensiiga eyero abantu bazigaanyi abantu bali disappointed just wandibadde mu ofiisi ng'abantu bajja kwebuuzaako naye okyanoonya mmere ya leero naye gwe watandika naye okuyimba ensigo erinamu essuubi ate ye waakuba enkuŋŋaana abantu bawuba bubi butambaala walingawo akaseera we bali mu sikero y'emu ng'ate omusinga n'obuwagizi kuba gwe kennyini gwe yali omuganzi mu basatu naye olabye nti ebintu bino buli wenyigira mu bikolwa ebibi buli wobeera ku sayidi enkyamu buli wolaba abantu nga bakaaba ate n'ogenda ku bantu n'owagira abantu abanyiga n'owagira ensonga ekaabya abantu bano abantu batuuka ne bakukyawa Kamiiri abantu abo b'oyimbira abasirise bamanye ennyimba zo baganye buganye kuddamu kulaga message bamanyi by'oyimba nabwali wakubya oluyimba musajja wattu lwasoose balumanyi n'ogamba DJ ateekeyo olulala nga lwolinamu essuubi terugenda obbasitula nalwo lwaganyi newandiko bya alubamu yonna ate nga oluyimba lwasumuludde lwava ku kipepeo alubamu olungi lwasinga okutunda nolaba baganyaawo ate nga zezasala zezasinga okubeera nga zalatiikirira n'abantu baganye Kamiiri nkusaba ove mu ndongo genda olunda embizi oba genda olunda obumiru mperedde oluyimba lossekamate lwanyumya ennyo nebizo ngenda dutambuliza ku bwereeri njagala oddemu ofune kakapito wewe ku kitiibwa rasita fani besi iyo yaggwawo dda bokona abantu boyimbira eranda ne boyimbira esule ne boyimbira simanyira mu Canada abalwadde bawayirindi abakula balwa stress rasita yeri yalite entuufu tojjangula okaalo bwe tuzimba mu diaspora ekakuŋŋanya abantu 100 simanyi royal agency simanyi busule simanyi mutira simanyi faaruun ebe Canada balinayo biki obwolowolo bwoyimbira bweranda n'otimba tuli balwadde babirwadde wayirindi olukusense stress pneumonia birowoozo tetulina mpapula tulina ebirowoozo ffe bwokyamusa betulina byakukola tunoonya tutambulize walagi naye eriyalite yeeyo naye alina omukisa the king size torch forty yakitwala mba big 3 era namba 1 akyasigadde Bobi Wine kuba ali namba 2 kati waddukawo saha kujjawo kifuba saha ali namba 2 ate namba 3 nga sibadde gamba nti no Bebekulu ne Bebekulu bamugjawo atawo Shiba Kalungi neyenyigawo era nga nkujjukiza ti Shiba ne saha bali London ani abalese Jeff Promotion oba Jeff Slyman Solutions Salabebi yabalese London weekend eno nga 8 tugenda bota buliro bibali ku kituufu Kamiiri nkubuulira kuge mazima gowalabi enseba kyaye nnyo olaba okubulimba lwomanyi genda basitula ne balikutunuulira bati lasito obadde mu kifo kikyamu ate wabula naye nkusabira gavumenti kesi ensumulule osobola okubeera nga weetaayo nategeera kufuna omukazi tuli mwogerako olulala tolina munyanjulira newe ndi nkwagala nnyo lasita seogeza lulimi lukambwe naye nkubuuliridde nti ekireetedde abantu okusirika ekyo okirinamu omukono tokyasobola okidduka tandikawo bizinesi yolunda embizi za nazzi obumyu limira abantu kubijja muntu bwabula asobola okweyo kasente obeere ng'osobola omulimira olulimbi tekirina buzibu bajja kudduukirira likakulaga motoka bano wembeera tebikyatunda ebonina biraga mu myaka 5 wakayigira ekisaka tiwagibende byabiraga bewalaze temuli oyo rabishi gende wadde abantu olabe akubikule ku fliiti ze lasito oyo rabishi olaga enkwale olaga obumyu
olundo obuwundo amaka twagala biko akulait nete muli kubyo kubanga lyoyimbidde jiwago mariko kujapa mambo temuli na yenkuwulira kaliya gowa jono Katuvuddeko era nga tweyongerayo mu mawulire g'enjawulo omukyala wuno avuddeyo okutabukira omukyala amanyiddwa nga Bitaano ayogedde ebigambo bingi nnyo teyafuna kadi ya NUP naye okuva olwo aboogerera bingi abakuba left right center naye ono avuddeyo n'agamba nti ku ssente ezo z'oyogera nti kituufu oba wazisasula wali osobola okugulamu poloti wali osasula zaaki. Simanyi oba mu bufuzi waliyo ki kyemukayanira kyemulwanira mazima gakina mugula omuntu ng'olina miliyoni 56 n'otagenda kugula ttaka ddene nnyo mu kyalo eryewala kuteekako faamu ya mbuzi okusigala nga wereega n'ensi naye abakyala lwaki mutulimu kyogamba esente zonna zokoze mu bakansala waziguzeemu kaadi ye ate luli bwe bakuwa kaadi nga tewajja netubuulira nti bagimpadde njiguze sente bwe ziti lwaki bamala zibamma ate ne mutubuulira nti zigula sente bwe ziti omukazi omukulu n'otuka okweswaza mwe mujja kulemesa ne bakazi bannammwe ogenda okwesimbawo abasajja bagambe mbw abakazi babeebakirako eri imagini obadde ekitegeeza naawe bakkalakata Bitaano bakkalakata tolina kyotugamba kati oyimira otya ku lutimbe lw'ensi yonna n'ogamba mbw abakulembeze bakkalakata abeesimbyewo gwolooza baba bakalakata fenga tubaddemu ebwefuze emyaka n'emyaka nga tebatukalakatirangayo guba mutima gwo munafu nga gulengejja ng'ogw'ensanafu ne balyoka bakalakata kyogamba bw'oganda bakwata lwa mpaka fenga tubadde n'abakulembeze bameka betutte mu bukulembeze babakalakatako gwe Bitaano omutima gwo gulengejja nga gwa nsanafu temwogeranga bintu biswaza kutatana bitibwa by'abantu mbu bamukalakasi wali obawerekera mu loogi omali okomaye nti gundi omukulembeze yamukalakasi wali loogi nti beebakanga mu ggwe mukose kapasite zammwe omusooke ku lizoninga mulyoke mujje mwogere ebigambo naye temwogeranga bigambo biswaza bate bakalakata kakati lwe bagikuwa ekitegeeza naawe basooka kukalakata kati lebe baganye kugikuwa lwe batakalakase nonsense Mutekeyo yasinga kulandama ne baabo batabukidde Luzi jukira Luzi Abraham ono ayagala entebe eya Kampala Central era ng'essaawa ya kakati ye omu ku abo abeesowolayo kubanga avuganya ne Secretary General omukulu David Lewis Rubongoya naye bano bamutabukidde bubi nnyo. Buwara buno okusanga omusajja nga wasiza omukazi owokubiri bakirabanga kive kale ssebo gwe memba wa parliament lekeraawo okutusiruwalirako tetwagala kutumanya tasobola nagenda mu parliament musiru nnyo yani yamugamba nti lubaale waffe wakwemulisa ntunuulidde nze namugambye eggulu namugambye eggulu ngenda kumuloga kyetaagala kuloga nekitayita namu ku parliament tasobola nakuyitamu tasobola nze bw'oyitamu bantu makumutwe tasobola kuyitamu oyo nayasinga kitidde mundu yaffe ate oyo tetugenda okumukola nze ngenda kumuloga lindaako kazi omanyi bannayuganda tuli bafu nnyo abasajja abazungu bwe bajja wano nga baleesa amadiini baaga tujjidde ku misoni nakati babayita baminsoni bagamba abamu babayita baminsani maama wange yabayitanga baminsani naye baagamba nti tuzze ku misoni mu Africa kuba mwe mwafumbekera golodi bamissionaries naye gwe nekikweyagazana nnyo ffe twabuuka baba tetuli kategore eyo abasebo ne banyabo njagala kubabuulira mmwe bajjajja b'abaana n'abayimbi n'abantu bonna bali mu ggwanga buli omu avuga erayini ye omwami mulabi olwaleero ng'ayogera ne mwogera ku by'emwala omwala gw'omu kibuga nammwe ab'e Masaka nga mwogera ku mwala nammwe ab'e Kalamoja nga mwogera ku mwala muleke ffe abaagera ku mwala tugwogereko nga twagala ye yavaawa ye nsimbyewa simanyi nakumanya Kampala Central naye n'abannayuganda tujoogeddwa kiringa ng'omutabani wa Kyagulanyi kye yatukoze yayimye mu Amerika naga nti banaye mulabye ekiri e Sudaani ekyo kye kitwetaaga e Uganda mulabye ekiri e Tanzania ekyo kye twetaaga e Uganda oyogera ngaani oyogerera ku bulamu bwani
Gwatalina na makulu mu nsi eno. Omwana oyo yani ye Solomoni. Bwe banaaba batta tebajja kwawula wa people power, tebajja kwawula wa movement, tebajja kwawula kulanama na jumba abatakyalina kyetuwagira. Ffe tuli side zonna. Awangula gwe tugenda naye kubanga tuli bakulembeze b'abantu. Basebo ne banyabo. Naye mama awulira Solomoni mwana muto mumuleke ajja kukula. Anti bakumamu omuliro era abasinga okutemula abantu jeje myaka gye. Akyali mwana muto. Akyali mwana muto. Naye talina kukula ng'akumamu bantu muliro. Bide ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, bisigadde nkomawo nabyo tova.